wasira. Chichi kino. Chichi kino. Owa, tomu. Sikumanyi gwe. Zenga ninga kumanyi. Sigwe miro. Yema. Nkumanyi miro njaka lokumbira cho chimiwan. Miro watama. Miro watama mu bantu bonna abantu bawe watama. Kati ono nyeki chogere chikwe sawa zino. Ono nyeki. Miro ndako. Miro wali mukwano gwa mwana wange nyonna chingabya gambo biri miro. Miro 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 miro. Noke no sibiso mwana wange afire mukomera. Miro gwe. Sagala kutulako njagala kuogera nga nzibiride sagala. Sagala, ati ondaba sagala. Mama, mama unasonyiwa. Kusonyiwe ki? Omanyi okuba wenna mbadde mulwadde lwadde okuba wenna mbadde si. Tena manyi obulwadde bwo. Naye obulwadde tabugerageranya na komera. Wakiri olwaliro omwaka kusitana nofa. Nenga tebakusibye. Ekome oliita mmere kwe bali bakusibyeko. Kwa mkomera bakotele miro usula bulungi. Eh? Bakusaka machupa nebo utanyo. Nendo kakumanange na osibisa. Kwa wakola chirunje echo. Kari miro wantama. Wantama mwana gwe. Mama, mbade mbade ndonye nati. Kwa mnonye zati. Nendo kusiba mwene familia yo namba sibe. Omutu gononye, nati omani gononye. Ononye mwana wa somero. Nati kati student. Ngendo kubasipa nengendo zibasiu uke. Kuluwa nachi. Nachi asoma yazeyo kusoma. Kiriza oba gana. Ateba ngamba. Baba sange yongo mugulilo mnanasi. Mubele ya bangamba mbele yongo mugulilo mbisi. Miro nja kukusiba. Uwi. Mucha alikubili yeni kadi. Mame la chimba chukie. Songa wa chimba chukie. Nga mba nja kenda kusomero. Nga jamu kunda ya kasete. Wanawa chuka niyande. Akasete? Nalina musubi za kasete. Jamu wa ya kasete. Nze buli gy'okimanyi nti nno mukulubute byanjayo ku mwana ategeera. Okimanyi nti otegeera gyo bonna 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 okubasiiga. Mwana gwe wawona obusiru bwa nnyoko. Omanyi nnyoko musirusiru. Kati ate gwe amagezi g'olina ga kitaawo. Kitaawo amagezi ga kitaawo. Wawona obusiru bwa nnyoko. Weebale. Munnange naaki yaddayo okusoma. Ky'ova olaba ng'ate gwe. Gwe nyini nze ete gwe nze wamwe nakwagala mwa ake nsuso. So kutembele eno nkubulira. Yimirire eno totya wano oyina okwegazaanyaawo. Sembera wano. Bannange omwana atidde. Omwana ali mukumagezi. Okimanyi wawona obusiru bwa nnyoko. Okimanyi wawona obusiru bwa nnyoko. Nnyoko ye busiru. Omuntu oyo alimu akategeera ye kitaawo era amagezi g'olina ga kitaawo. Weesuneko. Hey! Bannange tufudde weebale. Hey, Baba, Munangi. Weba did it, Dal? Okandi wanga maguru. Not okandi wa mukono kugaba. Anna. Ha! Kati nono mwana katandi so kujja wali. Ono mukwano gwa Nachi. Nachi wa kusente. Sia! Yochiwedde. Kati ate mwami mwami muteri ono. Gwe nsigaliza. Ate kati kwegamba njagala ajje wano. Kigamba. Buda birizeko kugamba ademu omudu ochikya kubekanye kitereke asani ko kutuwa kuse ate ye minister muteli ye yetaga kunasula ko buna kusibwe to ademu mudu na kuchata senga. Kana mwadunga kachalu kuchalu kuna. Kana mwadunga kachalu kuna. Chichata senga. Hira vizemu.
Namo hizo chikizanti. Nacha kusomero. Nachi? Nachichi. Tui nama meto. Nachi wa muziza kusomero. Nachi, nachi, ono, nachi. Oh, yo zolo. Ya zoli gila. Somero. Kiri zangani ya mtoto kusoma. Tata Miro ya kutinaji. Naamuza kusoma. Wetuoge ila naji. Hali mkusoma. Mulami ya kutinaji kusoma. Naji agenda somo luzungu. Mulila gwakua. Mbola chino sichira banga. Naji aje kuna mvue muluzungu. Aje kuna nacha yogero luzungu. Buli kimuga akyogera mu luzungu anvume. The stupid is on na. Nenda mo inama bizi. Bota sala kugera luzungu. Ngo cho wasoma kote chikumala kugera luzungu. Semaze na somo lya mikono. Naika kinacha agenda kujja yogera luzungu sengo obimanyi. Chiyo kati de kuno chitu manyire manyire. Ndero chigenda kumanyira nzendo za ndero chinapa kusoma chija kutukira wa. Ayogere buli kimu. Oluzungu lokalo kalo kalo iwao senga go manya bana kati olunaki mbali na mukula izano kwa genza musake ndo ninga kuba dele kumaya si za chiki ntimo tibi kuma na mbali choka ne mubuza na simba ama nyonga nyanukula ngambe ya suwa nzila munga kwa yaga na iwa nae senga mama nachi ya logi sachumala Kumanga za siki kwili. Nachi agende kusomero, nachi alikusomero sawe, nasoma. Na yu wanga mama nachi. Yazala mulamu nacho yunga mwana wa mulamu nga tochimani. Puuu! Ofya kwa. Kati soko. Chiti, mata nipa. Chiti soko kila dada. Chiti soko ka. Bata nisoku kutabi nabiyo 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 kukuta. Nganswe mama za kufa. Naso mama zo fa. Nse mwa donga to tebiri iyo nga toyina na chinga ku gama to wachi mwachi. Kubera batambula ngapa. Basatu. Bebaje abo mukwani. Nenga ne baba baite siza ntu nakulo tutuli nagenda ku mistensi mu jini. Nga kuulira. Ngo musaje wange tayina cha kolanga tangambi. Nenga kya kubuli. Esa wazi akola buli kimuna namwandu. Batesana namwandu. Tukole chino, kati tukole chino, tukuzza kyo mwana. Mubira mutejali nga tacha ina bana. Edi zonto jaloza ko buli kimu jaloza. Kati ndoza batu dene baloza babana muza kusomola. Tuli obudi kubongo bunafu, bunazi. Nategeera. Kati sengu gana kolo byanga. Njagala kubulire mwana ba mwana. Chino chikula bino. Kupata kubaluguni. Cheba nonya ako, yona yona babikozi. Ngasi. Na ye cheba nonya ako babenda chifuna. Kuluna uloka wa jachi. Nienda kula na mwambia jintu. Chiba kole, chari patuera. Zenga chiba kole nange ndi mabega u. Na chisewa liyokaje kuna amvume. Senga ndi mabega wo kibakole buli kimu kyono boga ne bona boga ma ntobago tosobola senga kutambula ngo tumanze senga nzenja kutambula nati bamuziza kusomera atoba ye mwana bakita kusomera ne bana ye mulamu muzi na ye nyenda ki nyenda kola na mwana bichi senga kimukole kimukole senga wene nze kugamba bwo tumanze nzenja kutambula zene bunya basajja baagala ki ekyalo kijudda abawala abato Nani kama mtu wako kubarako mkwano, zamawe la gange gakadiye. Gakadiye, gakadiye wa senga, la babo fanana. La babo fanana. Tunu ulilo mgoge guli gwaliko. Gwana guli inga chigogo. Aleko mkazi mnyumba la agenda sango mgoge. Nangara sajo wa chiki. Nangara japonfu. Chamuka ngele malo kunyo kumazi. Uganda agambati. Afungi le yegi. Gua mufumbi dah yang mutu, memangnya kau yang mufumbi? Kata tengah aku nak fumba yang mutu. Nzeban pita badi aku. Fumba, fumba nang enjak kumam, badi aku mili. Nanti, ni ada apa sih jamuana?
Ikola ku nsoso omukyalo oli eyo weetaaga okutereeza skini yo skini yakwononeka kubambi oyagala kweruka kufuuka muzungu waliwa kataketake oyagala ka chocolate waliwa black waliwa esiga ku bizigo nebikwonoona oyagala kudda mu nsoso lwo obugalo bwagaana okuterera bwasiriira Tinaz Beauty Clinic bakola delivery mu nsi yonna oli London oli America oli kata oli take oli mbuwalabu eno mbayindi oli India oli kalangala mu bizinga byesese oba Vatican eri mbapatiri choyagala chikutukako enamba eri 0702 591410 oba 0772 06 2509 ngo tuse kumukugu tina.